tukwaniriza mukwano webale kulaba agabotekedde akawongezi. Wali okirowoozezzaako lwaki wafumbirwa omwami oyo? Lwaki wawasa omukyalo oyo? Lwaki oli mupoliisi? Lwaki oli makanika? Lwaki okola mu katale? Lwaki okola mu banka? Lwaki okola kyonna ky'okola? Era lwaki oyambala otyo? Omuntu afuuka ekyo kyeyali alabye era kyeyali awulidde. Era emirundi egisinga omuntu abeera ekyo abantu abataano baasinga okutuukirira okwogera nabo kye bali. Abantu abataano olina obbanoonya obulungi. Bwe bakuzza mabega, wandiika lisiti ya mikwano gy'abakuzza emabega n'abakutwala mu maaso. Tebalina kuba bagagga nnyo, naye bakkiririza mu Katonda. Bakkiririza nti osobola okufuna ssente nga wadde tobye. Bakkiririza mu kkola ennyo. Bakkiririza mu kkola n'olinda ne wayitawo emyaka n'ofuna ky'olina okufuna. Bakkiririza mu kwegatta, okwagaliza munno ne mukumuyambako. Ze zimu ku mpisa banno ze balina okubeera nazo nga tebalina fitina, ogende mu maaso obayigireko naawe weeyongereyo. Bwe ba tebalina mpisa zetwala bantu mu maaso, beesonyiwe baveeko bateeke mu lisiti gy'ogenda okumyusa, obabalenga misti call, ofuneyo emikwano embeera gy'ogenda okujjuza ku lisiti yo gikutwale mu maaso. Toli mwavu, mutwego gwe mwavu.